omwagu si kya kwewunda. Oh. Omumwa sigwa decoration. N'obwongo bo sibuji mutwe. Eh, kitofu. Sobango bwongo bo sibuji mutwe. Kozesa obwongo bwo. Yes. Ate n'ekyo ekivudde mu bwongo. Kifulumye n'akamwa ako. Kozesa kyoyinawo. Buterevu. Ndozaye mwe muli n'ekyokuyiga mu kigambo kino kye tusomye. Mulimu ekyokuyiga ky'amaanyi. Nti ekiriwo kisobola okukutaasa. Ekiriwo kye kikutaasa. Ekiriwo kisobola okukutaasa. Naye kyetaagako okubaako ekisa kya Katonda. Kitofu. Katonda asobola okusaasira okuyita mu kantu akatono. Obuyambi tebugenda va mu gulubuke. Obuyambi weebuli. Neweetaaga okukolagana n'ayamba.